nze nina bingi byemmanyi ne byendabye ne byempulira. I'm predicting this. If those boys don't stop, one of them will die. Alien Skin ne Fiki Gaza byonna bye beeyita bayimbi bapya. Eno music industry baddewo ku mirembe gy'abassebata, ku mirembe gy'aba Paulo Kafeero. Ensi teyakasooka kulaba bo nti okuva guno omwezi ne February nga 15 kigera ninamu ku mpisa ati zo manyi sina mpisa kiddemu mulundi guno oyinamu ku ninamu ku mpisa gwe takibayi sina mpisa ensi yonna ekimanyi kwa sina kyenzeetaaza entonotono kati nafunamu ku buyisa obutonotono najje nazigula boze bayita empisa ennungi nogirukira omuntu umutima gwe mubi ne byakola bibi naye nga amaliriza nene empisa ennungi nogamba nze kambeere n'embi nti si yonna ekimanyi nina empisa embi. I'm looking for Christ. Noonya Katonda. This omanyi mu nsi yonna fe abasoma psychology waliwo kye bayita meditation. Bw'oyagala nkutte gwe kola ekintu ekyo zanyira ku maama wange ekyo kyokka. Ogenda olaba ssebo nga nabo bakoze beesi ng'ey'amagye ne bagiwa n'erinnya Fangoni, Gaza, Talabani ekigera bakoppa biri ebyabali abeeri mu Isirairi mu Palestine kati ne bakola obwakabaka small idiotic chiefdom obwakabaka obwabagwagwa ne babukola awo era sebo n'okuyingira bakwaza baza n'okwaza sebo era tebakoma naawo omuyimbi nga avuddewe nga alina wagenda oyimba ne bamukuba akacupa alagira bakube n'abantu nga Alien kye yakola yagamba abaana be bakuba abantu. Alien Skin ne Fiki Gaza ekintu kye bagezaako okuzimba kya bulabe nnyo. Lwaki abaana bano abato abavubuka abo wobateekamu omutima nti bannayuganda bannaabwe balabe baabwe kati batuvudde ku music tuze ku mpalana kati epalana buli wejja ku baana abato naddala abo abakozesezza ebiragalalagala tekoma ku Fiki Gaza na Alien evaawo nti omwana asobola okukusanga ng'ova mu studio ova kukola shoda kuba ekiso. Lwaki oyogedde ku muyimbi wange? Asobola okusanga looya ava okuwoza omusango n'amukuba ekiso. Lwaki otutta omuyimbi wange mu kooti? Asobola okusanga kati that's they call spilling over. Abalowooza nti olina bafu kaamirira, abalowooza nti gwe you threat bw'ofunamu success kati ng'Alien gy'alina ebaluma ne baleeta ono Fiki Gaza ne bamuggyee kawempe najja atabula eno Makindi. Kwa singa Alien yavudde wa ne Makindi nadda e kawempe kyandibadde ki? Era ne mu kulumba bano aba Fiki Gaza era be baalumba abaani aba Alien Skin. So bino byonna bigenda maaso nga security eraba naye lwaki tennali reactinga